obulamu n'endwadde buli lwabuna mu gatale konfuufu ku bukedde TV1 wokka. Dr. Victoria Nakibooka Kirabira agamba nti omwana azaaliddwa nga tatuuse bwaweebwa amabeere gayamba ebyenda by'okukula amangu. Mu mabeere ago mulimu abasirikale abayamba omwana kuba okulwanyisa endwadde. Noweesanga nti omwana gwe bayonsezza tatera kulwalalwala endwadde ng'ezaalubyamira oba endwadde ez'amatu oba abaana mubafuna skin diseases ediba n'abaana abazaalibwa nga tebannaba kutuuka. Weesanga omwana bw'abanga tumuwadde amabeere kiyambako ebyenda okukula amangu. Olw'ensonga eno bawalirizibwa okuteekawo etterekero ly'amabeere liyite breast milk bank kuyambako ku baana abazaalibwa nga tebanneetuuka okufuna emmere ennungi. Oluusi abakyala abamu beesangibwa ng'azadde abaana basatu babiri neweesanga nga amabeere tegamumala, oba oluusi osanga omukyala omu nga azadde naye ng'ali mulumi oba ng'alina obulwadde nga tasobola kuyonsa mwana we. Agamba tekirina mutawaana omwana okuweebwa amabeere ne we gaba nga siga nnyina. Bwe tulaba omukyala ng'alina amabeere mangi tumutuukirira ne tubakebera n'emisaayi, tubaggyako omusaayi ogwa HIV, gwa syphilis, hepatitis B. Omukyala w'abanga ebyo byonna byonna atabiina ate nga abadde tanywa biddagala nga tanywa mwenge gusukka, oyo omukyala aba akodifayinga okubeera doona. Kyokka kino kikolebwa okuyita mu mitendera egiwerako. Ne tumutwala mu kifo kyaffe ekiyonjo obulungi ne tutandika okukama amabeere. Tulina machines bayita breast milk pumps ze tukozesa okukama amabeere. Amabeere gano we tubanga tugakamye omukyala atarwawo ddakiika nga ttaano oba kkumi tuba tufunye amabeere ago. Amabeere nga teganaweebwa mwana gasooka kukeberebwa. Tugaggyako sample ne tugitwala mu lab ne tukebera oba erina obuwuka bwonna oba any contamination. Nga amabeere gapasinze testi eyo amabeere tugateeka mu kyuma kye bayita pasteurizer. Kino kisobola okufumba amabeere bulungi nga tekisse emigaso oba ebirungo ebiri mu mabeere. Tuteekamu freezer. Freezer eno eteekwa okubanga freezing amabeere paka ku minus 20. Awabudde n'abakyala ababulwa amabeere ne bamaliriza nga tebayonseza abaana baabwe. Bw'otateeka mwana ku mabeere especially in weeks 2, that hormone prolactin ekendeera in 2 weeks, it reduces by 2 weeks. And then weesanga omukyala nga tino nga tafunye mabeere. Ebiseera ebisinga amabeere volume y'amata esinga kweyongerako ku onako lwokusatu. Naye bwe tuteeka omwana ku bbeere mu ssaawa eyeesooka volume y'amata yeeyongerako. Omukyala waaba awulira bulungi, waaba nga ali supported. Ebiseera ebisinga amabeere gajja omukyala weyeraliikirira, waaba nga tiyeebaka, waaba nga alina obulumi, ebyo bikendeeza ku mabeere okujja. Abakyala bayonsanga mukola bino byammwe. Osobola okukamula amabeere g'onoogatereka. So bw'oba ogenda kukamula amabeere olina okulaba ng'oli muyonjo. Osooka n'onaaba engalo, olina okulaba nti oteekateeka bulungi eccupa zo z'ogenda okuteekamu amabeere. Olina okuzooza bulungi ne sabbuuni n'ozifumbako okulaba nga nti n'obuuka bwonna bwonna bufudde. Amabeere gano ne tugateeka mu fridge tulina ogakozesa within 3 days or 72 hours. So webanga ogakamudde nga gali awo just mu room air tetulina kuyisa ssaawa nga 8. Naye omukyala nga alina amabeere gaga ewaka ng'agenda gakozesa ku baana mwana we tafumba mabeere. Weekejja omusawo agenda kuwabula bamaama abayonsanga balina akawuka akaleeta mukenenya bwe balina okukikola abaana baabwe ne batasiigibwa. Buli lwakuna mu gatale konfuufu ku bukedde TV1 wokka.